Wanji. Sweater na nyabu. Era de nyabu. Era de nyabu. Musi ya mutiyeli. Wanji nyabu. Sweater na nyabu. Jeli nyabu. Mavivi gawaji. Njafu kamiru wakudaba. Kale. Kale. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Choke to chewem, so much. Nasa, Mama Nasa, you saw my jet. Simba, you say so cool. Hey, Nasa, you want to go? Do you? What do you want? Nasa ile kama magenda kole duyo ya mama kwa katale mama agenda simula mze simula ndende jako simule simone wana eh ivana mwa iga dio kumanyi magenda umule mama umule ambaba za jako ja simule sinaka lizo chake ndende kwa simule mama mbaba za jako ja simule simula kwa bana ba Oh, I'm not sure. Tugoba kine tugoba minye bikere bisembera. Kale banange eri ntuntu muri yo mukaze mara kengere. Sigamye ati gumanyira. Neze nga munange nako okujogerwa abagana basikatawa. Ne ngweze ebigere. Batugamba oyire omuntu ebigere afuka mu. Ah biba byataka. Ngweze ataka no guyole tako. Ne gukola kuti. Gugena guzunga. Zemba de mani wo omwere ebigere nga afuka mu bicho vula bawe mbadenge. Ne banaye tukoze. Tugamba oyo mukaze alabika ngaze ku nga kiddo. Kagenda kuvawo. Je suis là. Je suis là.
kale mukwano era de senga era de mama abana bawona bona mabivi marwati magaise ko ice Baba n'engamba chichi n'engamba mwana tu. Nawuliranga Hilda ntami. Lwaki? Lwaki wa mupanga najja? Lwaki yanetukiriranga ye? Yi. Ate birundi emikanga gamba kulabenga. Mwampanga, mwampanga. Mwampanga. Tonesiga. Ate wachisukwesiga. Nzi kwagaliza kirungi. Nti manyi. Nyizo kwagaliza ekibi. Tosobola. Ize. Tosobola, njagaliza kirungi. Kitufu. Neche ngamba lwaki, lwaki mwampangiranga tongambi. Nongamba tukwenye tunyumie, ate nage nokulaba ngaje kyekyanyiza. Kati lero nzize, sagala bipange. Sogenda kugamba amazima osoko otusonywe kubyaliwo. Tudde mukusengane Hilda. Nkwegayiridde. Musonywe. Baba, kakana. Omukazi akwagala mu nsi munalyogu. Ye Hilda. Bano bakulimba bana kubulira kakana muganda wa nkakana neno wali onsubizo obutadda mu kwetiitiriza nechi mchakuloza ako kino kyakuloza ako nze kampubulira ati chipia si chipia ono mukazi muino omwana ati twali chipia echipia chebalowoza ako ndiaha nasanze akawala wali nkaloze ko ngateke mbotima ngateke mbiwoolo ngateke ono si bipia bino bikadde bino bibyo senga Baba. Emyaka gimaze ne mamenjo yagala jononeke mangu ate jitia nze njononye. Ate jiba jigenda kuononye. Tekisoboka. Paja kufu na mugambo ino kubana abachala aba. Ate Hilda ye mchala mukuru. Nawe ekyo kimanyi. Gwama enje agame kyagala mujjawe. Naye yamukuba. Kanacho yakuba. Yamukuba. Yamukuba. Naye taddanga. Iyi. Taddanga ate chanyambako yadde byatwaide naita mbuzibu. Hilda talidda. Aja kudda. Ogenda kumuzza gwe kyennyini. Anti kati bo tutuganye. Tutuganye nga bina bibaddewo nga bibaddewo bina byonna. Wana batadda. Aja kudda wanu makagi. Anti oli baba. Awo tekisoboka. Baba. Baye bango gamba nti byakudda wano nedda tekisoboka. Kati ogenda kumuteeka wa. Ogenda kumufunira. Gwe tugenda ye wa Hilda ne mubiri eyo. Juzi wagenda yo. Dakika bbiri n'odduka yo. Tunayiya. Muna yiye chizizi za mama nchidem. Tuna yiye. Hey! Sire mwa. Ogambi uja? Tuja kuyiye. Chiza mwa tuja kuyiye. Chiza mwa mani. Nenguri yoti ya. Andi pula unji. Akutumide. Ah.
Otandisi. Gamba ati kari. Otandisi kari. Yari ati. Jari. Jari mulonje. Akaseko nkalaba. Ndeka nawe. Ndeka. Baba. Ndeka. Nawe. Ndeka nawe. Mbaya galo kunte kambuzi usigenda kumara kuna. Sisobole buku teka mu. Atenzi nkwagalize ekibi.